yes. Chechiriwo. Ewali ogamboti. Soka tuwagere kundongo je watade neziza bafana. Kunjani, awamu kunjani. Kunjani nti halo, just kubuza kumuntu na yenga really kale. Tuwagetinze maadue. Etusomesa mu ku bantu. Ne nkugamba nti kinyume yo bonsudia we silingo mpana nga nawe nabazoleya otalinga nwana bwe bumwobwo bwe tukuma mutali mpalana yadde sente bakulisa tondya mwaka nana bombonga kongambonga botambonga kosibonga bomvimbisa nkuvimbya botamvimbisa nkufisa. Wabadde kwali ye ni Skine. Nze ndi mukuletera buli muntu aliyeyo nga tayagala kuvimbisa banne. Tulina mubawandira. Mukateni, fe tuba tuyisawo obubaka, fe tulibagala tuli mera ya society, buli wenengera ekigizeemu kitinga nze nkibaddiza. Yaman. Allien Skine ono ebintu by'obiraba. Nzikwata boy, nzikwata ne, ya, nzikwata. Luli, ne olala, era twakozeeyo by the way n'olala. Naye ate ye mukwogera gayagambye takolangako oluyimba naludda be nabali ku NUP abali mu firebase takolanko namuyagambye firebase tiyagaba NUP mwe mwagasa ebintu mwerabide nti firebase iyo nkubi ya muziki era firebase si NUP temukimanyi mu firebase bayinza okuba bavaya abayimbi nga babiri Bobi nani ne Nubia ni be bali mu NUP kubanga NUP kibina kya byabufuzi temukimanyi nze nange siri mu NUP temukimanyi tolina mu firebase. Sirina mu firebase sirina mu NUP wabula ndi muki ndi change seeking Uganda ni nzenga nze nti nange mpulira njagala nnyo okulaba amavako nga matabufu nga kibanda bwe yajagamba nti we need a better Uganda tinange ndi bwe ntio nti ye kugamba nti agamba bya firebase yabadde ategeeza eri ku fire records nti tali coding nangako kayimba wani wa hai yonti mu ku fire records yabade tagamba anti abayimbi kubanga olulaba mwe muze mugatte ebintu bino mungeri emu obendala nti mwe muletedde n'abantu okulowooza nti biri wamu n'ebintu byanjawulo NUP kibiina kya byabufuzi era kisasula ne banna byabufuzi tekiteekangawo section tekigamba kati bano bayimbi abali mu NUP era nabo bakola wano gundi era ena n'aboogezi nti ono bw'avaayo n'ayogera ekintu kye tukkirizibwa kiwulira oba obutakiwa matu ne tugamba nti eyina section zonna ez'enjawulo abazikolamu balina paid okategedde fetuli bakyali ba top general nti tuli bakyali be tuli mu tufaanaganya embeera tufaanaganya ensonga naye situli mu kibiina nti tutambuza na mirimu gyakyo tetusiba ku platform zaffe nga tugenda tuyimba nti banaeronda ambulera tusiba tuyimba nyimba zaffe gye tubeera just tulireetamu ne tugamba tozoleya nga kiwanda oba tokolamu boti kubanga tukimanyi nti eri kabbiro gye tubeera bw'omuzoleya yaman naye bana abaana ba NUP abali kumuvuma Allien Skine bafaaki ennyo lwaki bamuvuma ngakibanaye tewali mukka watali muliro sooka onoonyereze lwaki watya nga naye yabaprovoki nze naye yabadde ku kibanda ate wabadde ku kibanda batolumbye bali bantu kibanda tokyali ye nga ye kibanda standing ati bomulumba nange obo nnumbye musamwea obo kategedde nti just ekyayambye ekyaleesemu gundi nti ne yalumbye yabadde ttaano wange kyekyalesize era singa abakuba nga ate si ttaano wange singa nange namuzoleyeza dadadada nga sagala kumanya naye ttaka tekyannumyemu nti ettaano wange mwana ate yalinnye mu waya.